sitaani wakitumukiriza fe okujja nabba abaffe mu kanisa nga naye ffe tetusobola kugenda kubba babeeri ate nga si w'amaanyi tulina exact kyekibuuzo kyange ekyo nti wekiba nga sitaani tulina mudduka buddusi aga kino kise nodduka irere nodduka amaanyi ga Katonda galiwa tulina okudduka bwenzi according to the Bible egamba dduka obuki obwenzi kuwasa okutuufu omuntu yali kutte munne kubanga tetulaba mbaga ezo muki eziriwo embaga z'omutalo zino ezaleero temuzirabamu teziriimu kulimu kwanjula bazadde kutegeera mwami gw'oleeta oba omukyala okitegeera temulimu zino mbaga tugenda tukuba embuutu zino eziri ku bubukedde TV kyeŋŋamba teziriimu mu Bayibuli sigirabangamu eriwa sitaani olwedde twamuwangula emyaka 2024 emabega twamuwangula ddali wansi wa bigere byaffe ebyawandiikibwa bitugamba nti tufugira waggulu ne Kristo okitegeera tufugira waggulu tumukubira mu bbanga tumulinda kukola kiera tutasobola nakukweŋŋanga tumukubira mu bbanga awo kyoli olina kutambula sitaani ayagala nnyo abantu abali ignorant ate sami olusaniya nze ndi bujulizi Farida Nalmansi Farida ngenda nendi olusaniya nga lunene nnyo bweru tunadde nerabidde twogerako olwo olusaniya ntuuka wali nendulya ng'ate we bampita Farida oliwa nti ndi wano ku lusaniya ndi muddu womere abalokole temugana kulya lusaniya muli olusaniya nezo dimoni zoluuse zibaliko Farida olusaniya terugoba yakwatangako abantu bukwasi kiro era nga twagendangayo nga toyambadde nga teyimbo kyekifo kitukuvu nakwatako olwagira nga nvaayo bulungi nyo naye natuuka ewaka n'essanyu eringi nakomawo bulungi we natuuka naye ngenda okulaba kati we natandika okukozesa ago amazzi ge manyize ndi mukazi ayagala ennyo okusaba era asaba ngenda okukozesa amazzi ge ngenda okulaba ndaba waliwo ekitagatta naye nga kati olwo wenkozesa amazzi nsaba kubanga ogasprayinga in Jesus name amen naye nga bino nno birabika nenfunamu amagezi agagamba nti ki gano amazzi gagenda kunzija kukusaba ewekiba gaba nti kasitookera n'ogayijira oba omaze ate oba osabira ki ate nali ngenze newa Chris oya kilome naye nayitayo omuvubuka omusajja omulungi ennyo apureching ennyoyo naye natuukayo naye ne bangoba ne baŋŋamba eno kyaki toli ku appointment si buli omuntu ajjamu olina okugira ku appointment wayolowooza ziringa zaffe wano nevaayo n'ebipande nevaayo nebiki naye munnange after like some days nentandika okulaba ebintu ebikyamu nentandika okujjukira nenzijjukira ebirooto kwegamba yalinga mukama ndaga wantu wabadde wakyamu era nakuteese nayagadde ogendeyo like olabe kubanga olina nnyo empaka waliwo abantu kati ffe abantu tukola ki waliwo abantu babayita batya ab'emputtu nga bakulaga ekintu olina kuyiga oli mu ddinaayo nga nedda tekisoboka kaneekoone nja kuyiga nange nga nkola ki we nalaba nga bikola ki bitandise nentandika okufuna question marks nentandika okusoma obutabo bwe nali njijeeyo obutabo ndoka nga sikyalina interest yes interest negenda nga evaawo kati ekiro mba neebase nendoota nga nfulumiza buli kye naleeta nga ndi mu kyokya naye nga ndi mu kwokya ebisaani ebyakula ne biwola era nakeera ku makya bifulumya byonna nembyokya Farida abantu tebagambe nti oli mu kugiya mboozi nze njogera mazima ayagala abiwakanye that is my nze byenayitamu byewalaba era byewayitamu oli waba ayagala kusigala nga mufolonga following manya abantu waliwo abantu abagala okusooka okutuuka mu muliro bakole ki bakakase
gwekyo kikyo naye nze that is what I saw era navaayo ebintu byonna nembyokya n'ebyo ebyaba Chris byonna nembikola ki nembyokya kubanga ne Chris natandika ng'omufollowinga naye nyina ebirooto binamulotako bibi nnyo biri so disgusting sisobola byogera ku mpewo nemuvaako oyo obyokyezza olwo osigaddeyo mu kyaki yo musaba mu kyaki nasigalamu naye ngenda okulaba namu mu kkanisa nakula mu mwoyo nentuuka nga n'omusumba byasomesa kati nga omanye wakula n'osukka ku musumba nakula nensukka ku musumba neŋŋamba ate nga nentandika okutya nga ndaba mutya woba oli mulwadde olina okugenda ku kanisa kyokka ye waba oli mulwadde tasobola kugenda mu kanisa tapreachinga lwaki wali omutya simanyi natandika okufuna fiya ate nze kasita ntandika okufuna fiya awo nga nkola ki okita nvaawo era nakeera ku makya ne actually nali nkoze bika business nga ngenda kubeera nga nkolera abantu abo ab'ekkanisa nga mbafumbiranga emmere kuba twabeeranga ne pate after pate buli lunaku kumpi simanyi biki ate nze ebyo bintu nali nabikoowa kati neŋŋamba engeri gye tuli mu kyaki kankole ki kantandikewo ka business ntandike nga obafumbira emmere munnange ne bampisa bubi bampisa bubi esente zange kati ntuuka okubanja siyina nakyendya mbu ate katukusabire bayiwaza kusabira mu kifo ky'okunsasula okitegeera tewakkiriza katonda okkiriza ne bakusabira katonda naako nsasula busabusuzi waliwo ebintu ebimu nga byetaaga kusasulwa waliwo ebintu ebimu nga oli akugambye ndi mulwadde yeetaaga eddagala musabire nga womuwa n'eddagala eryo waliwo yaŋŋambye waliwo situation gy'otuukamu oli azza akugamba enjala ennuma omubuulira enjiri mu balwadde tosobola genda wa mulwadde n'otandika mugamba wona yes awonye naye kyagenda okusinga okutunuulira omuleeteddeyo omugaati omuleeteddeyo kasukaali oluusi kyaba asinga okwetaaga naye ate nakino gweoba okimanyi nti kyasinga okwetaaga sooka omuwe kino oyiseewo enjiri ye kyalaba kyeyeetaaga kimuwe then awo n'enjiri naye ejja munyumira naye kennyini ejja kukkiriza katonda ebyo mukama byayagala kati wali oyagala ssente zo nali njagala ssente zange banziza mu kunsabira nze nali seetaaga ssaala mmanyi okwesabira nze tebansabira ate bayibuli ebyakayisali ebyo byakayisali manyi okwesabira okitegeera so mba seetaaga ssaala manjagala kunsasula era bemmanja bannange munsasule ssente zange okyazibanja nyina bemmanja abalina okunsasula kyokka baddamu kumpa kwolesebwa tokwagala mumpe sente mulete sente zange ako nange kankogereko abalokole tuyine og'omuze naye ebyaddala waliwo wootuuka mu situation ng'omuntu yeetaaga mujjirawo ekyo ekizibu kyalina olyoka omubuulire katonda nga newonaayogera ebintu mutwalo n'oyogera katonda nga yenjala emuluma tagenda kuwuliriza muwe emmere akute omugambe ku katonda omubuulire katonda waira ajjamu receivinga buki receivings bulungi ate ne mukama ajja kuba musanyufu nnyo naye abalokola abasinga bankwe nnyo bayina enkwe hypocrisy ejjudde mu kyaki nalaba mu kyaki era navaamu ne ŋŋanza I can't stay here kubanga nze ndi muntu ayaba ekintu n'enkyogera kati wemba siri mu state eyo yasobola kugamba muntu nti kino kyokola kikyamu awo mba nvaawo buvi era kyaki wagivaamu namala nenjivaamu nenzira ewaka first of all ng'ekigambo sikyakiri tekikya nga njisusse ekigambo ekyali kibuulirwa nga ndi overate ekirala nga ntandise okutya omusumba ekitiibwa ng'omuwa kingi ebimu ntandise otya okumugamba nti munange sigenda kujja ku kyaki naye ye ng'olaba ali fure ate muneetuwettu we tuli naddala mu Uganda wano omusumba takola nsobi mu buweereza bwe wano e Uganda neŋŋamba wano nina okukola ki okuvaawo nga ndaba ne mukama n'ataaka zennyini omanyi kasita weekwata ku bintu ebirala ebitali Yesu n'otandika okutya omusumba mu kifo ky'okutya katonda awo buli kimu kyonooneka era nalabanga nga siyina nanjawulo okwebaka era nga ataaka sitaani afuuse sitaani nga zijja naye kyanzizangamu amaanyi nga neebaka
nga ne wensisimuka nga ndosa oguloto gwenkana wanzirawo netuloto wange ototwo Mukama yali yatuwa okwebaka kote Katonda kasa yakuwa waliwo wenatuuka Sami ne ŋŋamba naye Mukama waliwo nabbi eyanneeyungako yo naye n'abeera nga nzivunulira ebirooto n'amanipulatinga ng'ayagala muwenga ekimu eky'ekkumi kibi tekyali kibi naye nalina omulala gwenkiwa nali nyina omulala gwenkiwa ng'ayagala kugamba egyokiwa wafu ng'ayagala kukiŋŋamba naye nga tatasobola kiŋŋamba direct kati yayitanga mu byawandiikibwa namanipulatinga simanyi Katonda akugyeko simanyi emizimu gyakomawo simanyi biki Katonda akugyeko simanyi obwakabaka simanyi ebintu ntubwe bitu naŋŋamba nina okukola church ani oyo ng'ani alina okukola church nze Farida Mukama mpise nyina okukola church ate mu bwangu ddala Pastor Farida n'ogaana nina okulaba nga nvuga sipiidi sinnategeera bulungi nga siri nnyo ng'omugama omanye waliwo ebintu nga ng'olaba tonnaggumira n'ekirala nali sinnafuna na katabo ebyokukolayo ekintu ekiri tangible olina okuba ng'olina akatabo ng'empapula ziri kiriya empapula ziri kiriya nga ne ssente weeziri because tosobola kumala gakola kintu bwekiti naye kati oli yalowooza ndowooza bye Uganda singa nali wano singa kyaki yayimirira dda senga oli pastor ndowooza nalifuuse na pasita wa Bulimba profeti kati era senga wandagudde dda nabbi olaba we nali ŋŋenda kufuuka nabbi wa Bulimba ayo era kufuuka nabbi otulagule omukazi embuliranga ebintu n'entya ate ebyawandiikibwa jjukira nali mbimanyi naye munnange omukazi yanconfusinga nembanga n'ebyawandiikibwa sikyabimanyi obitegeera nenkola ki paka we natuuka ekiseera neŋŋamba nempuliranga emirembe gimpeddeko neŋŋamba Mukama gwe gwe nakkiriza nali mu kisenge kyange actually yali alina ssente ze yansaba mbu tukole ekijjuliro mbutuwe abaana eyo South Africa nemuweereza olw'ataano kati nakola mbu nagabira abaana emmere kati ndoza yalabanga ebbanga liyise sikyamwokyayo tokyamuwa ssente kati n'ateekawo embeera naŋŋamba nina okubeera nga muweereza ekimu eky'ekkumi ate we sikikola simanyi Katonda agenda kukola atya n'atandikawo okuntiisa naŋŋamba n'ogwo omukolo gwe twakola kati gwayonooneka kubanga Katonda munyiivu Katonda munyiivu mbu ezo ssente ze namuwa namala nenzirowoozaako neŋŋamba naye ono omukazi bye byakugoba mu kyaki nenga kati wemba nalowooza ku lw'ataano olutalinamu kati ate aŋŋamba mbu mupeerezeeyo ekikumi mu ataano ezo ojja kirowoozaako nnyo kati olowoleza ku ntono era nemugamba ate zino ngenda zirowoozaako nnyo awo yakiira naŋŋamba kakati saba Mukama akukole kyakulaga amazima konze kale yali muki musajja mukyala munnange nga nsiriikirira kwolwo neŋŋamba naye Mukama lwaki omuntu yayina okunjogerera gy'oli lwaki omuntu yayina okunvunulira ebirooto ate nekyasinga okunze natandika omulootayo kennyini nga mulootako ebintu ebibi ng'olwo bimugamba kati nga sisobola bimugamba nembeerawo mu dayirema wandimugeye munnaye nga naloose kino byali bibi nnyo nga bitiisi nga tosobola nenga kati nga ndooza nga Mukama avoidinga akulaga nti naye nali mufudde nga ki Katonda ng'era abalokole b'ennaku zino oli kasita atandika omuvunulira ebirooto tasobola obwongo bwo bwonna abugjawo n'abuwooli eyaffe wano Uganda tukwata Katonda tumugja mu ntebe ye netuteekawo omusumba oba omuntu yenna so neŋŋamba Mukama actually nayingira mu kusiiba kwa nnaku ezi 3 neŋŋamba Mukama woba tosobola kwogera nange mbivuddemu sikyayagala muntu kukola ki kuntegeerera kunzivunulira birooto wonooba tobivunudde bireke ogamba Katonda nagamba Mukama ne mugamba sigenda kuddamu kwegatta ku muntu yenna nti yono wabula ebirooto gwoba obivunula wonooba obivunudde welandgudu wonooba tobivunudde nja kusigala nabyo ekirala ne mugamba Yesu wagamba nti we wali ogenda watulekera emirembe kubanga ekyandikibwa kigamba emirembe gyange mbalekera singa ensi bwekola ki singa ensi bwegaba emirembe gyembawa mirembe ddala okitegeera
neŋŋamba naye emirembe giriwa nga sigiraba ng'olwo nnyina rediyo gye nawulirizanga ng'olina okuloota owandiika ebirooto biki naye emirembe giriwa nga sirina mirembe neŋŋamba Mukama njagala kulaba ku mirembe egyo gindage wayogerako neebaka otulo bino byonna ebirotolooto ebizimuzimu ebibadde binsumbuwa byonna bigende sijja kulimba Sami okuva we nasiiba nosaba nensaba ensonga ezo era natandika okuwummula nga weetegeerera natandika okuwummula saddamu kufuna myoyo egyo gye ataakinga saddamu kufuna zaataaka actually saddamu kufuna ebirooto ebyo ebiri siviye ebyo saddamu bifuna nafuna emirembe saddamu kufuna simanyi bikawuula bya naleero ebyo ebyebaka ku bantu saddamu ne kawuula gyali nze saamulaba saakugamba nti twatambula mu tolanjala kubuuza gwe omusamize wegundi eyo simanyi wa lusiiti neŋŋenda simanyi ebuyego ewa kampuli netugenda ewa lusi netugenda gundi eyo ensibuko y'emisambo twatambulanga tewali lusozi ndowooza tutagendako olw'emisambo awamu nga tulina okuwayo amata ewalala amagi ewalala biki buli wamu temwawulirako ku muzimu gwa kawuula sakuwulirako kawuula muwulidde mu balokole nze kawuula muwulidde mu balokole era abalokole musigale ne kawuula wammwe nze oyo kawuula saagala era simukkiriza era n'ekirala ebintu byonna byagenda kubanga ebyo ebintu natandika okufuna ebintu ebyanneebakangako nga mmaze kunkola mbaga eri gye bakugatta gyebangatta ebyo we natandikira obikola ki obifuna era nentuuka nenzira nayo nga neebuuza bannange kiki ekigenda mu maaso kubanga byafuuka siviya ng'oluusi oloota webaka ne taata oluusi okitegeera ebintu ebiswaza byoloota paka wenaddayo neŋŋana naye bannange kyekigenda mu maaso era waliwo olowooza sitaani alina solution yesu yeyajja nandelivering ebintu ebyo nebikola ki nobireka ne bigenda era nkulayirira mulokole kyolina okukola natuula wansi nenejjako ebyo byonna enjiri nenzejjako nentandika kuwuliriza audio bible nentandika kusoma bayibuli yange nentandika nga okubeera nga waliwo radio gye nabeerangako bali bagiyita Jesus is coming back. It's an internet radio. Nentandika nga ogibeerako ebeera eyogera byawandiikibwa byokka eri online nga yabikola audio manyanga yabikolamu nga firimu nga naye byeyogera wabayigirizwa ne bakola bwe bati awo gye wawulirizanga munnange nenkula mu mwoyo nenkula era nze sitaani waabazze wange mba namuwulidde dda kwegamba wetulokoka tufuuka live mu mwoyo muli omwoyo ogwali mu kizikiza ne guba nga tegukyali mu kizikiza obeera sensitive nnyo kati tuli alive nnyo n'okusinga kubanga omwoyo waffe mulamu kubanga twazibuka amaaso bayibuli egamba luli twali bazibe kati tulaba yesu yatuzibula amaaso ate n'atuwa n'obuyinza okulinnya ku njobe ez'obusagwa okulinnya ku mpologoma okulinnya yatuwa obuyinza kati obuyinza bwonna ng'obwaweebwa adamu mu kusooka n'omubiri ogwo mwe tutambulira mu butuukirivu ate si obutuukirivu obwaffe gwalowooza mbu ogenda kwambala sikaati empanvu obeere mutukuvu oba mutuukirivu ebyo si kyekikukola obutuukirivu ennyambala tekutuusa mu ggulu ennyambala tesobola kutuusa mu butuukirivu wabula mukama waffe yesu kristo ajja na renewinga our olina okukyuka endowooza ye yali abba n'oba nga tokyakola ki n'otegeera mbu kibi yali ayenda n'omanya nti omusajja nnyina kubeera n'ogu omu ate n'omusajja gwoba obeedde naye olina okubeera n'ekigendererwa nti muli bawamu mugenda kubeera babiri kubanga ebiseera bino embaga bazifuula very expensive ate abantu abamu bayibuli etugamba nti oyo ayaka awase okusinga okwaka okitegeera kituufu kati kubanga okwaka kungi wasa wala osobola kubeererawo ogenda okukola masturbation okitegeera wasa obeere ne mukazi wo
ogende babagatte, that's it. Okuwasa okutuufu kwe kuliwa tugende mbaga. Okuwasa okutuufu omuntu yali kutte munne. Kubanga tetulaba mbaga ezo muki eziriwo embaga z'emitala zino ezaleero temuzirabamu teziriimu. Kulimu kwanjula bazadde kutegeera mwami gwoleeta oba omukyala okitegeera. Temulimu zino mbaga tugenda tukuba embuutu kyeŋŋamba teziriimu mu Bayibuli. Sikirabangamu eriwa mpozi eya Yesu gye yakola kino ye era tebagirambulula nnyo kubanga tetulaba mpeta. Empeta tuziraba nga buyinza kubanga kabaka we yasiima Joseph yamwambaza ki empeta. Akabonero akalaga nti Joro yaŋŋamba empeta nkuwadde obuyinza na sitampu yabanga kuno ku mpeta. Joro yaŋŋamba yalinga sitampu gye bakubako ki ng'oli abakuwadde obuyinza bwonna obukuba sitampu eyo bagiraba bamanya kabaka yakikoze yawandiise. Okitegeera empeta sigikuba nyina omusumba omu gwe nawulira ng'akuba empeta ne mmanya kati ono agenda kuwasa. Apulaninga kuwasa wakubira era tewayita mbale ng'awasizza. Kati beeba basumba baffe. Waba alina kyayagala okuyisaawo ng'akikuba ng'akola ki? Namuwulira omulundi avu. N'omanya ono kati mission. Nemmanya kati ono mission ateekwa kuba ng'agenda kuwasa. Yagikanyuga. Yagijjamu ku kituuti n'agikanyuga. Oba yoyo gwe njogerako simanyi oba nange erayika yoyo gwe ntegedde. Naye nga yakuba empeta ne mmanya kati ono ekiddako kuwasa era tewayita mbale ng'akoze eki ng'awasizza. So tokuba mpeta naye ekisinga obukulu kyakwata muntu wo mugende mu bazadde. Obwenzi kyeki? Obwenzi kwe kubeera ne Sami. Nga tetulina ng'ekigendererwa kyaffe kyakunyumirwa buki bunyumirwa kiggwe ng'olina motives zo ndala nnyo kangende ne Sami ampeeyo ebiri. Then ova ku Sami jjukira olinayo ow'ennyama olinayo ow'ettooke olinayo wa saaluuni toli siriasi naye era ogenda musanga enkya okitegeera olina omukyala n'omusanga ng'alina abantu nga 7 akyetegereza yetegereza kingatewo yebaka naye nabo bwebwa obwenzi. Omuntu olina kubeera n'omuntu omu kubanga buli wogenda si kirungi okwegabagaba eno gino emibiri gyaffe gundi ya mwoyo mutukuvu. tempo ya mwoyo muki mutukuvu. Omwoyo wa Mukama yalina okugibeeramu. Kati tosobola genda ng'omwoyo mutukuvu yeebaka eno yeebaka eno wacyafu wayonjo. You know we have to respect our bodies. Beera n'omuntu omu ate ng'ekigendererwa kyammwe kyakubeera kubeera muntu omu forever paka kufa. Ekyo we mukisooka ne mukibeera then omukolo gusobola okujja ne mugenda ewa bazadde omuzadde wo n'omulaga then ne mugenda ne wa registrar na registering obufumbo bwammwe ekintu ne kibeera official. Oluusi n'oyita n'omusumba n'akola ki n'aba blessing. But blessing nze sibikiririzamu because I'm already blessed. Nze ndi blessed. According nze nagamba Bible nagisomanga kiraamo kya kitange ali mu ggulu era yaŋŋamba ndi blessed naŋŋamba wobeera mulwadde gamba nti ndi healed. Oyo omunakuwavu kwe gamba buli kye neetaaga nakikola ki nze seetaaga kunsabira Sami era tojja kunsanga nga nzunga mbunoonya banteekeko emikono n'omuntu newolweta omukono gwo bw'oti nkugamba gundi ekyawandiikibwa okimanya ekigamba mbuno tomala gateeka ku muntu mikono kubanga tomanyi muntu oyo gyakola ki tomanyi bibi bye ojja kusharinga mu bibi bye. Era nze neewuunya ogenda n'olaba omusumba ng'ekkanisa yonna ali mugiteekako mukono mbw abasiiga mafuta. Abantu abo tobamanyi okitegeera. Pawulo yagamba Timothy namugamba toyanguwanga okuteeka ku muntu emikono naye osanga omusumba ng'alina abantu nga 2 bonna ali mu bateekako mikono tamanyi gye bavudde tabamanyi. You know that is false. Olunyiriro olwo aba teyalusoma toyanguwa kuteekako mikono ku muntu oba abatalumanyi nga tubabimanyi
bano bakola endagaano ne sitaani bali mu kusavinga sitaani kubanga tosobola kuŋŋamba nti waliwo ebyawandiikibwa kati ng'ekigamba nti omusajja tateekangako enkofiira naddala liida nosanga ng'oli tagijjaako naye neesonyiwa Farida Farida wandidde esonyiye kati oyo abaala ku kiddala ddala ekyawandiikibwa kigamba mission leka nkubuulire mission za sitaani sitaani olaba bano abantu abawaddeyo emyoyo gyabwe aba ayina obbakozesa buli kibi kubanga bayibuli egamba oyo amanyi amazima n'atagakola ki n'atagakola that is sin kati alina okukozesa buli kibi kyova olaba basiyazi abasinga basiyazi abamu bapasita basiyazi abo abayimbi abasinga bonna basiyazi abasinga mbuza 89 mu babiri basiyazi omanyi lwaki si basiyazi nti bakyagala gemaanyi ge bakola ki buli we bakola ebibi naddala kati nga ya abomination beyongera amaanyi era wogenda noonoonyereza bagenda ewa sitaani ne beegaana Katonda emirundi nga 10 olina okumwegaana naye n'amanya nti banneegaana awo sikola ki awo sigendawo abantu bonna okola buli kibi nga naye omanyi enkomererayo geyeena nga we kiri eno mu Yesu nti gy'okoma okukola ebirungi Yesu gy'akumukolera ebirungi okubeera naawe ate n'okugayidinga n'okutambula naawe kati nabali gy'okoma okukola ebibi ono aba muntu wonnyo kyova olaba batambula n'emyoyo ne bagenda nga bagikasuka mu bantu we bakunamira abantu n'olabaga amazina ge bazina nga bakunamira abantu nga babakasukira emyoyo egyo emibi kyova olaba ebintu ebyo omulokole toyina bikola ki toyina bigendamu ebyo ebivuluvulu ogenda n'otunuulira olibajezabbeero yennyini ne tuddamu n'olaba omukazi ng'akunamya amabere gali bwera amaaso gali nga gennakulaza agali noti nga buli musajja amulabako ayagala amugwira bugwizi babagwira ye mission eba ewedde era baba bagenda musasula nalabye ndaba ayambadde nga mamme idi neŋŋamukamu kitegeera kati byebyo bye bapurezentinga kati ffe abakkiriza Yesu ate tulina kutambula ki ffe Mukama atuwadde amagezi era ebintu tetubiraba nga bwe tukola ki abalala we babiraba oba olumu ebintu bino bikolebwa okuyingira neŋŋamba signs za sitaani ziri everywhere naye ate tetulina kubeera mu kufiya kati nze ate awo wenjagalira ddala n'okuyingira awo otereezeewo kubanga mmanyi mission yange sitaani wandaba yalina okudduka sinze kumudduka waliwo omuntu omu waliwo omuntu omu yagenda n'agamba nazuukuse nga ndaba ndi mu ddwaliro ly'abasatanisiti nenziruka emisinde n'enfuluma kajjukira yali satanisiti n'avaayo kati gwe waddukidde ng'ate gwe waliyo ng'ate waliyo n'ovaayo gamba Mukama gwe omumanyi omutegeera Mukama aba akutadde mu kifo bwe kityo for a purpose oyambe abaliyo kubanga bangi bali madwaliro ago nga naye tebamanyi lwaki bakola ki mbadde sinnamutegeera tomutegedde era tomutegedde kati mu ddwaliro eyo kiba kimuleeseeyo oba olina okusabira abo abantu oba obeera ku mission naawe yakurescuinga ki myoyo egyo kubanga sitaani wakitumukkiriza fe okujja nabba abaffe mu kanisa nga naye ffe tetusobola kugenda kubba babeeri ate nga si w'amaanyi tulina exact kyekibuuzo kyange ekyo nti wekiba nga sitaani tulina mudduka buddusi aga kino kise nodduka irere nodduka amaanyi ga Katonda galiwa tulina okudduka bwebwenzi according to the Bible egamba dduka obwenzi kubanga obwenzi obwo bukola ku mubiri ku tempo yo oba odifayiringayo ki tempo ya mwoyo mutukuvu okitegeera naye sitaani tetulina kumudduka era abo abantu olaba satanist wakulengera yateekayo misinde kubanga oba oyaka kubanga sitaani alina okudduka because we tusigala nga tudduka wali satanist
oweereza ne Mukama naye kati ng'odduka ng'odduka sitaani waba waliwo question mark, waba waliwo ekikyamu, waliwo kyotannategeera. Ayinza okuba ng'akyali muto nga tannakula naye omuntu oba olina okukola ki? Okula kati nze sikyasobola era bagenda kwogera bagamba oyo tatya sitaani, nze simutya, sitya sitaani. Oyina pointi enkulu gy'oyogedde nti we kibanga ffe abalokole ffenna tukkiriza nti Katonda w'amaanyi era asinga sitaani amaanyi. Lwaki sitaani waaba tuddukawo buddusi kyokka ye nga ate ava eri najja ne ate nga yajja ne mu kkanisa? Ffe lwaki mutugamba eno kino tokikola kya sitaani? Tetusobola sitaani kusabira bintu bino, tetusobola kuleeta Katonda n'agobawo sitaani, tubeera mirembe. Kyova olaba Bayibuli etugamba nti bless the food you're going to eat. Lwaki? Because that food is cursed. Wadde gwagifumbi yedde kubanga tomanyi matooka ago gye bagalima oluusi misambwa gye gyagakuuma. Okitegeera n'agifumbye oluusi mu woteri gy'olidde yasoose kubaako byakola n'ateekamu oluusi eddogo alina gye yalijja erisika bakasitoma naawe muwajjidde. Okitegeera naawe muwajjidde ng'enjala ekola ki? Ekutta ekuluma n'ogamba kanyingire. Kati Mukama agamba bless. Kati buli tuddemu kulya mu woteri mbulwa kubanga okitegeera kyembuuza abantu. We have to bless the meal. Tulina omulokola alina kutambula ng'omanyi nti nnyina amaanyi. Ali munze w'amaanyi okusinga ali muki? Ali mu nsi. Toyina kutya era w'osensingira fiya mulokole. Nze wensensinga fiya mmanya bumanya kati omulabe waali wano fiya era muli mu mutima kubanga ebyawandiikibwa already mu ebiri mu nze ngamba Mukama teyampa mwoyo gwa kukola ki? Gwakutya. Mukubisa byawandiikibwa nga Yesu we yamukubisa n'amugamba mbuno siki Katonda yekka yalina okukola ki? Okuvunnamirwa. Ng'amugamba simanyi wonvunnamira ngenda kuwa bino. Yes. Kyokka no nga ne byamuwa kitaawo ye yabitonda sinabibye. So tuba tulina okubeera nga tumanye ekigambo. Kyofulaba w'osoma Bayibuli n'ekubeera nga oli mu ye. W'olaba ekigambo sitaani ayisa nnyo message mu zino engoye. Okitegeera. Era tugaatuzeewali. Kati ezimu ziriko bigundi, ziriko bisikalo ku mwoyo gwa kufa. Ekyo tusobola okukkiriza kati ekyo mulokole wabanga ng'oli ne Mukama n'omwoyo obeera n'omwoyo mutukuvu akulaga n'olaba nga kiri. N'okireka. Yes. Kati egy'emyoyo egitambulira ku ngoye, engoye tuzi blessing naye ate tosobola kugula kyolabyeko bw'oki. Exactly. Ekyo kyolabyeko kireke. Kyolabyeko kireke. Okitegeera. Kyolabyeko nga kiriko akawanga, kyolabyeko nga kiriko omuliro, kyolabyeko. Kolo kyogulira ddala ng'olabira ddala naawe. Ebimu babikweka ne bateeka wano kati olaba ekigundi kino ne bateeka wano ebiwawaatiro. Ekibanga ekiwawaatiro design. Kati nga kikopo naye nga kikuliko ekiwawaatiro. Eba message. Guba mwoyo. Kati ekintu bwe kityo kati atakimanyi osobola okigula because Mukama God protects us. Okitegeera tuliko omwoyo waki? Wa Mukama atukuuma. Tuliko omuliro. Andi kati oba tugamba w'okigula ogenze mu Geyeena. Kati buli kimu kinaba kitutwala mu Geyeena. Kati olwo Yesu aba yajjira ki? We kiba ekikopo obukopo. Nga kikutwala mu Geyeena kati olwo Yesu aba yajjira ki? Anti amateeka agolo ogamenye. Ky'oba okola buli kyoyingiza yadde naddala nga tomanyi kubanga waliwo ebyekweka akweka kati ng'ebyo ebiwawaatira oli ayinza obutabiraba alaba nga design. Buli kyogula ki blessing. Bless them. You are already blessed. Bless. Tulina n'okublessing olunaku n'ofuluma no blessing. You know you are a blessed person. Sitaani buli woba ng'omanyi ky'oli tasobola kweŋŋaŋa akutya. Era w'ogenda n'owulira testimonies z'abantu abasinza sitaani. Nina omusajja gwe nawulirizaako njamu kuweererezaako. Yagamba baabeeranga mugundi yalina takisi ng'alina money lending ng'alina buli kimu. Naye nga lwagenda okukola mission asooka kusikaninga. Kusikaninga takisi abantu abalimu. Era ogenda okulaba omulokole ddala aba ayaka. Era eyo tagitawaana gikwata. Yagyesonyiwa. Eyo era mission failed. Aba kyakitadde.
ng'anoonya endala n'amala agikwatako eyo takisi anti sitaani eri ekibooko zagenda okufuna tazimanya muwendo toze nawo batutya nnyo beera tutya sife tulina obba kyokka ate naffe ne tubadduka because we disarm them kiringa tufe tuli kitangaala tuli ttaala buli wojja oyakawo kati owekizikiza abadduka bobuki buddusi era owekizikiza oyo kasita akugezaako ayina okunywa nnyo omusaayi ayina okukola ekintu ekyamaanyi okujja okuwoŋŋanga ate era tagenda kuwangula kubanga tuli bawanguzi n'okukirawo ye sitaani olwedde twamuwangula emyaka 2024 emabega twamuwangula ddali wansi wa bigere byaffe ebyawandiikibwa bitugamba nti tufugira waggulu ne Kristo okitegeera tufugira waggulu tumukubira mu bbanga tumulinda kukola kyera tutasobola nakukweŋŋanga tumukubira mu bbanga kyoli olina kutambula sitaani ayagala nnyo abantu abali ignorant kasita tomanya kyoli kyovola bajja kujja kutuge obuukeyo nkumenya nkukutula nkukola ki okitegeera olwo aba akubuzizzaako emirembe giri Yesu gye yatuwa omulokole nga bikaseera abuukayo olugira nga bannayiba bakweta mwoyo omulokole gwawe twamukowakuba ebisenge akola ki okitegeera mu kifo kye balirabye eddembe lyo n'okweyagalako n'essanyu lyo ne bagamba naffe bannange twagala tukole ki tulokoke tubeere ng'oli bakumagamba nga omulokole watandika okusaba tewaba mirembe wano otandika bakola ki batama ba irritatinga so nga ate tulina kubeera baddembe mu Kristo Yesu tulina kutambula ng'abamagezi buli kyotunuulira beera ng'oli conscious ate tulina kubeera nga tuli kyoto munda mu ggwe ng'okola ki tukikuuma tutya ekyoto ekyo okusigala nga kikyayaka naddala omwoyo omutukuvu wajja mu ggwe woba tolina mwoyo mutukuvu saba bayibuli etugamba Yesu yatugamba nti olaba abali wicked basaba abaana baabwe ne babawa emigaati watya taata waffe tunamusaba mu kifo kyo tuwa omusota ajja tuwa omwoyo muki omutukuvu Yesu tatugambangako nti musabe emmotoka tomalaamu maanyi Farida tomalaamu maanyi naawe Yesu yatugamba woba osaba saba omwoyo muki mutuukirivu omwoyo omutukuvu wajja sami yajja kugaidinga muki ate Mukama atuwa what we need manyanga what we need not what we want buli omu asobola obifuna abagagga olowooza tebaliyo nga si balokole n'ebyakatonda tebabimanyi basamize nnyo naye bagagga bavundu kati naffe ebyo tusobola obikola naye needs Mukama azikola ki kyova olaba obeera awo sami ng'enjala ekuluma omuntu nakubira essimu nagaa sami nkuweerezaayo omutwalo kano ka vidiyo nga kanyumidde ebyo bibaddewo wakitegeera kati byebyo tetusobola kutambula nga batakola ki nga batategeera Katonda tulina okubeera nga ate tukkiriza nti Mukama yatugabirira daily ate alina amagezi asabe ki okutegeera Katonda atamajja tuwa amagezi ebyo byonna byawandiikibwa Katonda yatuwa okugasa mu nsi ne tubeera abagasa ffe twali tetugasa samisa akunyumirizaako nze nabeeranga mu bansi banga bakansi bandoze emirundi simanyi ndoza nga 10 nga togasa bansi beebweru Dubai emirundi egi bakusiba 3 bansiba 3 bansooka ne bansiba gumu ne bansiba ogwokubiri ne wagosaddayo wane ekibuye wano bansiba ndoze emirundi ng'egi wali ofuddewo maka ng'oloba kuzibira ki ogenda okukya bwe buti ng'oli kibuye nga wakoze akakya esasagge oluusi oli yakuwayiriza nti omubbi n'ogenda mukomera anaaweya okitegeera naye kati tetukyatambula nga baki tutambulira mu butukuvu n'obutuukirivu kubanga tetukyakola ki mwe abalowooza nti empale kyekikulu byenyambadde kungulu bye bikulu am first of all decent okitegeera ekkulu munda muffe kwe kubeera nga tokyabba tokyayenda tokyayina bujja ng'omutima guli mulongoofu ate gadi ng'omutima ogwo guleme okuyingiramu ekintu ekirala kyonna Proverbs I think 3 egamba guard your heart with all diligence guard it tokkiriza waliwo ebintu ebijja kusoomooza oyagala okunyiiga ogamba
okite sikyali Gambe naye nedda. era nze omuntu wagezaako okutabangula omutima gwange mba nakulabye dda nedda ng'okita omutima gwange tegukyatabanguka kubanga bye bireeta heart attacks n'olwala omulokole n'obeerawo nga weeraliikirira omusumbawo omulokole n'obeerawo nga weeraliikirira waliwo bemmanyi batira ddala abasumba kwegamba nga totya katonda otya musumba totya musumbawo totya bagundi banno balokole banno tya musumbawo ate Sami olusaniya nze ndi bujulizi Farida Nalmansi Farida ngenda nendi olusaniya nga lunene nnyo bwe luti nadde nerabidde twogera olwo olusaniya ntuuka ali nendulya ng'ate we bampita Farida oli wa nti ndi wano ku lusaniya ndi muddu w'omere abalokole temugana kulya lusaniya mulya olusaniya neze dimoni zoluuse zibaliko Farida olusaniya terugoba kale tulina Mukyala Farida tutematema bingi bye tukonyeeko era gwe ayina amatuwulira ntera nnyo bagamba nti ebyaddala si buli kyayogera nti kikyo londamu kimu bibiri bisatu ebikoledde ebisigadde bireke binzoba bikoledde balala gwoba talina kyomuyizeeko kiryoke naawe etiizoke linda ekigambo kyo nenza am very sure nti ku bintu bye tukonyeeko byonna alisi tulina we tukonyeeko nga naawe olumu ebintu emu obyebuuza olumu nga obyebuuza ennyo toyina ansa naye nga ansa eri mu kintu kimu tegeera katonda nga ggwe leka otegere katonda g'osinza nga ggwe tegeera katonda kati nlongooseemu tegeera katonda omanye nti katonda gwensinza yaani katonda mirembe katonda kwagala nisami nze nali saagala nga kyenjagala ku nsi baana bantu ate era abantu abasinga bwe bali ayagala mwana we abaana abalala tabakola ki tebamukwatako ayinza n'okukasanga n'akasamba tteke ayinza n'okukasanga kasita babe bakkuta ebyawandiikibwa bitugamba nti the kingdom of God is not eating and drinking si kulya na kunywa wabula mirembe na ssanyu mu mwoyo muki omutukuvu kale tomanya katonda kyali ate ng'ali mu ggwe ebyo you partake of that you have to be partake era woba toyina mirembe mulokole ddayo weetereeze vaamu amalala vaamu obutayagaliza vaamu enkwe vaamu enge vaamu saba Mukama akulongoosa omutima akuggyemu buli kitali kikye kubanga ebyawandiikibwa bitugamba nti omubbi ajja ekiro n'asiga n'asiga omanyi lwaki abantu baloga bannaabwe jerasi utagaliza jerase nakulaba olina baviewers bangi oba okyazizo ono ye tasobola mukyaza nanyiiga okitegeera kati n'abaako kati wanyiiga n'abeera n'afuna jerase naga nkoze ntyo okusuula sana kati ate ebirowoozo ebyo sitani naye kasibirowoozo ebibi sitani wajjira nakuleetera connection ng'amagezi gajja abaawo gakuwa wawulira mukazi ono omusamizi ow'olulango yajja kukolako ng'amunoonya olaava ku mugendo mpola n'ekirala alina kyayogerako obusungu abalokole balina obusungu nze mbulozezzaako balina obusungu mbulozezzaako obusungu buva ku ki obusungu obwo kasita bujja ffenna tunyiiga kubanga ne katonda anyiiga tunyiiga naye bayibuli etugamba nti toleka ki toleka njuba kugwa ng'okyanyiiza omanyi lwaki woba onyiigidde omuntu omusana ne guggwayo ekiro tosobola kwebaka osula olowooza mukolere ki amanyidde nnyo naye wangenda mukolera ki n'obulwako emirembe noolowooza kati ne sitaani kyova olaba ayingiramu n'atandika okuwa ebirowoozo ebikyamu oyo yeetaaga kufa ye waki tokwata akatwa n'omutwe mugjeewo okitegeera kati buli wekirwawo nekirwawo nga kigenda kifuuka ekiruyi
ng'olwo omuntu omufunako ekiruyi. Yes, ng'ofuna ekiruyi oyinza n'omusanga n'omutuga. So basically bw'omukwasirize bw'otyo tuyiga okusonyiwa. Yes, sonyiwirawo mulokole beera omuntu asonyiwirawo. Mulokole beera omuntu eyeewala ebintu ebitakola kitambulira mu magezi. Renew your mind, kyusa endowooza yo. Abadde atasonyiwa osonyiwirewo newolaba nkintu nga tekisonyiizika. Sonyiwa gwobeere wa ddembe kubanga buli wetusonyiwa ffe tubeera abaki abeddembe. Era ojja kwebaka otulooto tukuwomere nga tolina kuli ku mutima. Nze abo bonna bemmanja abamu sikyabajjukira nabbajjukira naye sibalinako. Era mmanyi omuntu wonneewolako n'otansasula I still go on. Gwoba tokyadda wange atosobola okitegeera gwe mba nkuwonye so I sleep at peace. Ebyo byonna bintu nabivaamu ebyo ebyaki toyina futwa ekintu kyonna ekindeetamu amateeka mbu toyina kola kino ebyo sibigenderako. Kyempuliramu emirembe kyenkola kasita nga kiba tekyesittaza nga kiwaisa Katonda wange ekitiibwa kyenkola.